Abatuuze ku byalo kuli Karere, Lufula, Kyebando n'ebitundu ebirala balaze obwennyamivu olwa bannabe bagamba nti basusse okumaza kasasiro we basanze. Kasasiro mulaba we tumuyiwa era tumusasulira ne bajja kati ebyo biba bikwata ku bali abasula. So siffe abakolerawo kasasiro ng'ali mwala tugezeko okulaba nga naffe twekwatiramu okweyonja okulaba nga tubeera mu bulamu obulungi. Abatuuze bano bagamba nti bannaabwe bano obuli kubalwetonya kasasiro bamusuula buli we basanze okulina empitambi ekiviiriddeko emyalo okuzibikira amazzi ne ganjala mu mayumba gaabwe. Basinzidde wano ne balaajanira ekitongole kya KCC okubayamba. Bayambe si wano wokka buli wali ekibuga wetulula ebibuga byonna. Bino bituukidde nga abakulembeze b'omu Kawempe babadde bakola bulungi bwansi mu bitundu bino okubadde okugogola emyala okuyola kasasiro n'ebirala. Bakulembeddwa mu Fatuma Nansubuga ng'onannyonnyodde ensonga lwaki basazeewo okukola bulungi bwansi. Kasasiro ajjudde mu bantu, abantu tebaweebwa mmotoka za kasasiro kubeera nga bajja kasasiro batwalayo kasasiro bamuyiweyo ku KCCA. Tusobola okuba nga tukka ku ground tuwe abantu service delivery, tusobola okuba nga tutuusaako abantu service ze bakozesa nga bajja okulonda oba omusolo gwabwe gwe bawa nga gusobola okuba nga guddirako waneeno. David Tambale yakusakidde guleno ku Rabugede TV.